Abasiraamu twefumitirize emitima mu kisiibo kino. Abasiraamu mweyagalize, naye obutagaliza mu basiraamu bususe. Nosanga omusiraamu alwana nnyo, alabe nti musiraamu munde amumalawo, amuvuma, amwogerera bubi. Ekintu ekyo kituyisa bubi. Abantu mubaagazisa eddiini yammwe. Don't be radical. Leka abantu babagoberere ku birungi bye mukoze. Naye kakati ovuma otya Mufuti Menke, omusajja akyusizza abasiraamu mu nsi yonna? Dyuna abantu abajoyininza obusiraamu lwa Mufuti Menke. Olaba nange omukatuliki mugoberera. It's not radical. Muve mu bya radicalism. Abantu mubagazisa eddiini yammwe, temukolanga balala. Kakati gwe ali eyo omusiraamu ye mukamaawo, bw'owangalira mulandiro ddi omusiraamu? So waliwo extremism mu Mufuti Menke mubi. Mufuti Menke simanya swaitaani. Ebyo tebyongerako busiraamu, wabula bikakkanya busiraamu. Entalo tezongerangako ku madiini. Nze Junior mu Catholic Church eyo mu ekereziya tulina ebizibu n'abafaaza abo. Wali ondabyeko nga nkola live wano nga njogera ebizibu ebiri mu Catholic Church? Sisobola. Ne bwe banga nti faaza yabbye ettaka, sobola kyogerako ekyo, mba nzikakkanya ekereziya. Kati nzirayo ntya ng'abakatuliki? Ekereziya nyaffe, yensibuko yaffe, bwe bulamu. Beesiimye nnyo Kristu abawuliriza by'oyogera ne babituusa nga bw'oyagala. Nti beesiimye nnyo abo abawuliriza by'oyogera ne babituusa nga bw'okolaki. So abasiraamu abakkakkanya obusiraamu, entalo eziri mu busiraamu bambi zikome, zikomere ddala. Mufuti Menke waabazze mugenyi, is a visitor, naye n'omuddako n'omujolonga n'omukakanya. Mufuti kitegeeza omumanyi. Nze njagala nnyo obusiraamu kuba mbuwa ekitiibwa, bwazimbibwa ku bumanyi. If you want to see people abamanyi, basiraamu. Era nze ebintu Kulwani eyo njagala nnyo, naye nga baginvunuli, simanyi kusoma Luwalabu, so nfuna ba interpreter ne banvunulira Kulwani. Ndi mukatuliki, naye Kulwani erina ebintu byeyogera ebinkwatako ennyo. So nze singa saali mukatuliki nandibadde musiraamu. Abasiraamu bankoledde ebintu, ebikolwa byabwe binjagasiza obusiraamu, their actions. Naye tosobola kuba nti ovuma Mufuti Menke noga nti akula obulungi, tewaliwo obulungi awo. So mu kisiibo kino banne twekuba emitima, twezza eri Allah, tusonyiwe abatukoze obubi. Hey!